Abantu 5 be bafa ate 212 ne balumizibwa mu bubenje obwagwawo ku nguudo ez'enjawulo mu biseera by'ennaku enkulu omwaka oguyise. Obubenje buno bwava ku kuvugisa kimama, embeera embi ey'ebidduka, enguudo embi ssaako n'ensonga endala nnyingi. Kati Ismail Kirya akulembera abavubuka ba DP abeegattira mu kibiina kya Uganda Young Democrats agamba nti gavumenti erekerawo okwekwasa obusongasonga wabula nabo ekiviirako obubenje buno bakimanyi. Muli kulemererwa okuggyayo ensonga zennyini Ssemasonga. Lwaki Uganda tuba n'obubenje obw'ebikulange ebyo? Mu Uganda naddala ku nguudo ezifuluma eggwanga, Jinja Road, Oima Road, Masaka Road, Gulu Road, ogenda okwesanga nti amakubo gano mafunda. Ate bwe gaba mafunda gajjudde ebinnya, naawe by'osobola okugwamu n'obuliramu. Kiri agamba nti abasirikale okulya enguzi musango wabula nabo tebafiirwako ekibakaka okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka kuba nabo bantu balina ebyetaago. Oyinza okutabananya nnyo okukola emirimu gyabwe nga tibengalye nti bamutumye okwakuletinga gunda Freedom City, bamutumye ku luguudo okusobola okulaba nti ebidduka bitambula bulungi, n'akola ebibye, n'alira enguzi n'ebirala ebigwa mu tulube. Naye mwana wattu, n'abasirikale bano bayita mu bingi ate era tubakimanyi bulungi nti abasinga beenyiwa eri gavumenti eno, naye lwakuba nti tebalina kyakukola, bwe babawa oda n'amateeka ge basayini nga makakali, nti bw'avaayo okugezaako okuwakanya ekyo asobola okugobebwa oba n'okusongebwamu olwala. Nabo bantu bapangisa, balina amayumba ge basobola okusasula renti n'abatambula era basasula school fees. Ate ne bwekiri nti tuli kisaawa eno tuli mu Januari, nabo babadde beetegekera kutya bwebagenda okuzzaayo abaana baabwe mu masomero. Nga Uganda ekyasoomoozebwa n'ebyenfuna ng'ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu kusuubulwa ekyali waggulu, Kirya asabye gavumenti eveeyo n'enkola esobola okugonjoola obuzibu buno kuba kyandikuba bannayuganda obwavu. Embeera y'ekonomi oba embeera ssaawa eno etuliko obuzibu nga Uganda, lwetutandika omwaka 2023 tusaba gavumenti esobola okuteekawo enkola okulaba nti ekonomi ya Uganda oba ebyenfuna bya Uganda okusinziira ddala ku mbeera ebyo ebiwo esobola okukkakkanako. Mujjukira bulungi nti okuviira ddala mwaka 2020 tubadde n'embeera etusoomooza, tubadde n'endwadde namutayika eza kovidi, tubadde n'ebola, ate okuviira ddala mu mwaka 2022 ebintu bigaanye okukkira ddala. Kirya agamba nti gavumenti ereme kwekwasa lutalo lwa Ukraine ku bbeeyi y'ebintu ebirinnye, era n'agattako nti waliwo engeri nnyingi esobola okulwanyisa kino eggwanga liddemu tambula obulungi. Twawuliriza omukulembeze w'eggwanga weera ow'omwaka ow'omwaka omujja nga yeekwasa nnyo olutalo olwa Ukraine ne Russia ng'agamba nti olutalo luno lwelukuviirako amafuta gaffe okuba nti ebbeeyi yeekalama. Ffenga nabo kwalibale tugamba nti Russia ng'ensi si yeyo yokka ebadde etusapulayira amafuta mu Uganda. Ku lukalu lwa Afrika tulina ensi eziwerera ddala 10 n'omusomo nga ziproducinga amafuta oba zirina amafuta. Pulezidenti wa DP Norbert Mao asuubirwa okwogerako mu lukungaana lwa bannamawulire ku lwokubiri olujja ku kitebe kya DP ku Balintuma Road. Ibrahim Ssebunya, Delta TV, Amasukkulumu.